Pastor Asha tukula musiza. Nsaisi wakubila kufolongoto. Abantu wakubagala nyo, kufolongoto. Omuntu ya nango inomu ze, if you have a habit which is disturbing you, there are things which are, unspeakable to the public. There are things we are grappling with alone. When we are lonely, waluwe mtu ya tutawana na vyo, omwenge, enjaga, okuvuma, okusunguwala, okunyiga, spiritual habits, verbal habits, financial habits, we wola wola, otunda tunde bintu. Waluwa mtu ntu, obuchankala nyo bulambu wafe. Oyagala okufuna omukyalo wa Katonda, omusajja wa Katonda, Pastor Asha wali. Ekibuzo kyaffe ekisooka leero. Yes, sir. Yesu ye mukulembeze w'ekkanisa. Oh, yeah. Choko mukulembeze we abane ba governor, baalika mu territories ze. Mu ggwanga lya Uganda tulina abasumba abamaanyi, abalina gundi buli omu. Naye ani akulembera obulokozi mu Uganda? That's a question. Ani akulembera obulokozi mu Uganda? Okusinza ku Bible without fear or favor. Fere tunonya ku babantu, tubala tukugame na kanisa afe, tusabira ku volunteers of Salvation Outreach. Tukola mulimo gwa Katonda. Nze chobola Dr. Tine wonvuma. Manyiko ne Yesu baamuvuma. Yeso. Powerful question, Dr. T, and honestly, but I will stick to my biblical understanding. Kubanga, as you begin this question, nkuulira bulungi oyogera Christ, who is the head of the church. Yes, but even Christ, yes, left the church with Peter. Peter. Exactly. And kanisa ekimu kukisa ekiva mu Kristo okunyweza kanisa tuchiita kirabikiwa mirundi etano. Tugerako ku nsonga eyo sometimes. Five is the number of grace. So there are these five pillars, tuzita the fivefold ministries. That are a must in any church, are a must in any country. So Uganda is a very much called country, blessed country, a country in the mind of God, and nga Kristo bwe yaleka obukulembeze eri 12 ate ne 12 n'alekera Peter. Definitely emu ku nsonga etubonyabonyeza, as I try to answer your question, Dr. T, is the truth concerning the fathers, the mentors, the eldership, the leadership of the house of the Lord in this particular cold country, Uganda, very precious pearl of Africa. So my peculiarity in that understanding, in that call, manyi tulina ebibiina ebyenjawulo ebitutwala era mukama abiwe omukisa ne batata baffe bangi abakola emirimu egyaki egyenjawulo. But when I try to look at I give an eye into the history of our country and where we are going, Katonda yesigise eggwanga n'ekkanisa. Ekkanisa nyingi kuba naffe tuna gye tuva nayo lina gy'ova. Yes, ate buli kanisa erina ekisa kyayo, like every church has got a vision and mission. Yes, to do what they are called to do. Kyokka ne mumakanisa amangi 12 ago, maamayinja 12 ago, era ku lunaku luli nga Yesu agenda waaliwo omuki omukulembeze, which is one of our biggest problems in our country. But I would love to submit this to you, beloved Volongoto, that looking at where we are coming from and where we are going, waliwo ekisa Katonda kye yateeka mu five folds, you know, kati ati n'akisukkulumya nga akiwa from an evangelistic point of view and the pastoral. So twogera ku mulembe ogu Katonda gwawadde kisokkulabye gukoze era batata baffe mama baffe mwe balinye ebintu byonabimukoze ddala mu kusaba mukuteeza eggwanga naffe okusobola okula tusobola okubanga tusobola okukola kyetulina okukola Katonda kyatuwaddemu amaanyi kusaba ya leero. Naye Katonda ya elevatinga kwa bulijjo buli yeekaalo mubamu elevation, like it's more blessed to give than to receive. Mubamu elevation, Katonda ya elevatinga okuyimusibwa okusukkulumya omwoyo w'enjiri n'obusumba. Naw tekitegeeza nti abantu balina makulu, buli omu alina maki amakulu. Era n'alyoka alonda, and I want to pronounce this name from my own point of view, as you ask, nti as much as we have all these leaders and they are doing a good job, we also need to accept the reality of the past, Katonda gy'azze ng'akola purpose for the future, that our father Robert Kayanja alina ekisa ekyokukulembera, tekimufuula n'omutuukirivu nnyo, kyokka alina ekisa ekyokukulembera. Where there is a leader, there is a leader. There is a leader among leaders. A leader among leaders. Nti wabani 12, oja kubamu na 3, oja kubamu no mu. Kati tuli mu gwanga lya Uganda, ekimu no kukitulerera obuzibu, Dr. Ati mu gwanga spiritually. Be bantu bafe, ye team, eldership team, kuba teriwo.
to fail to grumble, to fail to appreciate the truth nti Robert Kayanja alina ekisa tata Robert Kayanja alina ekisa yawebwe ekisa ekyo kwataganya ekisinde tekitegeeza nti alimo anointed. Leadership switch deep. Tejitegezanti ya Bresa M7 si ya singa amanyi mwini. Ni ye mkulembeze. Ye mkulembeze. Era seba veda wangu. Nula banga na haba amanyi. Kubanga katonda ateke chisa kumuntu. Chiringa kumanyika. Dr. Tibanja bansingo burungi. Nena ganti bo waya kaka santi nache mkusinga ku. Kola video jiteke uo. Nebona abo yogere pasingo ye we ambude ekyo kyo kiyita abantu mangu. Yes. Ne okumanyika obugagga obukulembeze ebirala byonna okusukkuluma kuva eri Katonda oba Setaani. Kubaira bano Setaani basukkulumya nga gundi ayina empisa eminga gwe buli muze omubi wansi w'enjuba nga guli muggwe nawe nobanga osukkulumye mu bubi. So ekyo kyoyogedde kyangu kitaffe mu Katonda Pastor Bujingu, Pastor Namutebi, Pastor Tom, Pastor Chiganda, Pastor Serwada, ayinza n'okubanga asinga ku oli omukulu, Pastor Senyonga, Pastor Bugembe, Pastor Bunjo, Pastor Lwere, Pastor Mitala, Pastor waliwo n'owentebe gwenjagala nnyo Aaron. Aaron, yeah. Aaron. Basobola okukkiriza ekintu ekyo ndi Pastor Kayanja yawe abwewe ekisoko bakulembera era bamuwuliriza. Bo badda waka n'ogaana okukkiriza nti agamaka ga mwami gundi kikuyambira wa oba kimukozesa awaiye bovuma mukulembeze his excellence the president omuvuma no no you know n'obeera wobadde no n'omuwemula n'omulagala n'omubika kimugoba mu state house. So the truth is wewaawo bwetutuya events ez'enjawulo kubanga tulina ekiri we look at the pardons from us as students of the temple. Yes, we may be young, but we look at the pardons, we look at the history, the flow, the circling, the encompassment of the spirit of our Lord Kugwanga Yafe. You will always see, for good or for worse, for better, you will always see a knock, a call, a genuine call. The fathers, nganawuma kolomboli mugwa tendo, Mugwanga. Na yama zimagari yinti, e gululibera. One of the challenges Dr. T yakatonda nga atwala abantu be nyumba yagamba yamale banga nga akuza Moses miaka nga chinana a lot of time nebatuka no one of the reasons jituwa rachi miaka jayugani Abraham jasuka mu miaka 10 ameka asatu kuba yali agrooming omukulembeze. So a leadership comes from the Lord. The father team, the eldership team erino kutegeera chokane ne tata wa Robert Kayanja naye ino kolota okukitegeera very well abantu tata oja fuluma ngo oli bwerere abano bakunamire leo ino kumanya oli tata exactly ndo oli tata era no byeno kolangani nga tata ekibuzo kiri bwekiti. Yes sir. Pasa Kayanja mtu okirivu kubanga abalala olwali batogera kubasumba ne mu comments oja kiraba nga bano kola yebimu kubya balowoza nti siyani era obukulembeze bo muntu babumujjeko babukwase nga Pastor Tom akaba musajja wakisa musajja musirise musajja akulira bulungi. Wow, tukatuteka we example still kwe kye kibuzo Pastor Kayanja mutukirivu. We have all sinned and fallen short of God's grace. Yes, fenomu sayi gwa Yesu kutukola momo chi omulimu kyokka kibuzo era nkitegeera nti neta batata bafuruka nabo bali mu mubiri baina ensonga zaabwe zibaba baina okutereza kuba mukama akomerawe kanisa itaina spot no rinko icyo kikuru nyo tege ate bafuta gakurukuta gavawa waguru kubatata abo ne galoka sasa ne katiba bedamu mest life egwanga ya feri iyo choka oro kuba nti eri kampe example nabi eri Samuel yakulira oro kuba nti amaso gayimbadde nanokula tacha araba no alina ekigambo echa Samuel gemanyi kyekisa nti obukulembeze tebuli necessarily ku gifting leadership kwa even leadership is a gift from above. Tebuli necessarily nti go ina mafuta gano go kwataka nyumu go bina birungi naye katonda ajja mu seti ya abantu nafuna makanisa nafuna abasumba nafuna batata bamama nafuna mu kadebe kanisa nafuna mu eldership team
ate nafuna ajikwata kwachi ajikwataganya kwe katonda agaba obukulembeze. It is as simple as that. We need to acknowledge this. Ekitegeeza ni kati Pastor Kayanja alinga eri transition we eri kino kibuzo kikulu. Pastor Kayanja alinga eri Pastor Kayanja, in my conclusion that of that matter, Arimu state where he must be able as a father to transit the anointing. Ogapa singira Samuel. Exactly. Samuel yani kati. Echo chibuzo chidala Pastor Dr. T. Kubanga katonda aina ba Samuel somewhere. Naye let us simplify it like this. Nti olutalo lubaddewe bangi dene. Oterula bikana ewe ruli. Olwaba tata baffe mukwagala okutwala ekifo ekyo ngateka ndo yakikola ki yakigaba for many reasons, righteous reasons, reasons ezizokubanga ziri gundi bangi abafudde baga nti bana omusajja onedda tasanye kulembera bulokole ebiki biki naye nga ye Katonda ye ebbanga lye ye gwataddewo nga tata. Exactly. So, kati ekibuuzo kibeera kibi bwabanga Pastor Kayanja ayina ebyamusobako ng'oba oli awo ebimuleetera okuba nti banne bataata banne kuba mulimu n'abamusinga obukulu te bamubuusabuusa n'okuwankawanka mu kiki Katonda kye yamuwa. What should he do as the father or as abeera steward abeera omulabirizi w'ekkanisa ey'abalokole kikyayinza okukola? First of all, sichaiti chale bade chirunji okubanga muli at a father level nga banno bakubusa busa kurenso ngazo sangazo otegero bro. You understand, a bishop should be a man of one wife, Bible yetu gamba. Ino kubanga ina character jatekawo physically ni katunda kwa stukida nge mpungu na mu elevating for the good of the nation. So when because of those things ebibidi munda byo kezako kwataganya njemaine batata bafibi bamanya obuki obulungi ensonga ezo zali badde resolved in what we call oneness, not necessarily unity. Because what is the difference between unity and oneness? Oneness is the big picture that upholds eight vessels, and one of them, yes, the seventh, is unity. You remember the Tower of Babel, Genesis 11? They were in one, they had one language and one speech. God, Deuteronomy 6:4, he's one. The oneness is because of the covenant. Egwanga lyafedina covenant ne Katonda. For God and my nation, O Uganda, may God uphold thee. Those are the exactly the key examples we have. So our fathers should struggle to mount with God by organizing themselves and coming closer. When by doing what exactly? When we talk about coming closer, what do we mean? In simple terms. Nenda katugere bebe ti Dr. T. Echikwa ebibuzo bimenye kumbe ile bizibu. Na amazo bagali eti ali waguru yaka. Yesu yali waguru naja na akima. That's the principle, that's the prophetical line. Every time one who has more knowledge bambuza bichi era bali mbuza bingi. Kakati in this set our father Robert Kayanja should organize himself. Tukutumideko tata. And the entire people to reach out to the other fathers. I know some of our fathers. Kati tugeze Pastor Kayanja akere ku mande akorechi agende wa Pastor Senyonga kubanga amanye bingi yetowaza. Pastor Senyonga anakiriza nti oli amanyi bingi omusinga era abatakiriza abagudde guru kubanga guligo beya kibe twitter authority obuyinza. His Excellency wagamba nti kafi wa sawa sabi. Wenewe sigiriza, linda mugo kabina. So, tarafe Robert, buwakua ataganye nsonga ezoku unifying, that's the first word, in causing a oneness. One fire. Thank you, Pastor. To one fire the body of Christ, especially the fathers. He who is far away for their own reasons, egulita ne kooperatinga nti Pastor Kayanja kitaffe ave Rubaga akewa nerungu jja kusoloti
Karasabe na appointment. Yes. Ajaga mu musumba bugingo. Eh. Ntimba densa ba. Kubanga eguri lina record lwa fetu ina camera. Eguri na record. Nayo buzwe tulina ntinali waguru. Eh, because of the attacks and other and many things. Chimugano kola chi. Chokabwe tusigala moyo state tusigala tufuna muge gwanga. Chokechi tufunisa mu chechino ngali waguru asewa ansi. Nasiki kubanga omumpi wako mwakolata si wakwata. So the truth is you need to calm down and that's one of the ways egwanga la for kuona nga pastor tata wafe Robert Kayanja ageze katugeze kusort kusort nalaba kupasa bujingo ne watulawo 12 hours ensiyo ne chimanti pastor Robert yazenga asiki nga kulaba tata wafe naga nokolachi ne go laba chisoboka chili very possible mu line of authority eziwebwa abakulembeze. So, chiba chizibu. Obuzibu bwenda byemwe banga lye experience jenina. Yes. Mulimu ensonga y'okuzimba eminaala. Chibi okuzimba eminaala. Buli omu azimba munaala. Afuna ya abantu abalulimirwe n'endowooza ye n'entegeera ye. Nintambula yemu ne bagenda mu rusenyi. Evare. They want to build a tower. So that they can themselves connect to God. And others no sanga minala nga 10 mulundi gumu. Kyensubira nti akatonda yenga abambakube. True. Na ye ebintu natubibuza because for the goodness of the church. Abalokole temulabika. Pages zamwe tezitambula. Temufa ku media, you don't brand, you don't temu shifuti nze. Nze bannange mbabuulira olunaku olwaleero. Enjiri y'okuluguudo esobola okubanga ti olwaleero ekaddiye. Kubanga otunulira omuntu ng'abuulira enjiri ku luguudo in a noisy and a busy place whereby no one is listening. One of the fundamentals of communication is communication, message, receive a message, medium, mwakiyita, receiver, and feedback. Omuntu Yesu awanya olina ayitawo. Mulokole. You know nabanga katemba. Naye mujje kone ku social media. Strengthen the vessel of social media. True. As a way of reaching out to people. Because video jenkola eina gweyamba. Fetu sabira ku volunteers of Salvation Outreach. Esimu musumba ajiba wadde. Fetu noonya Katonda. N'abala gye bali abanoonyani Katonda. Ate fena tekuli mumanya asinga munne era tuwali bwe tunyoma kyovula tubayita baataata tovumanga musumba olwokuba tosabirangayo tokolanga bukundi kundi kuba musumba mulala tuwa abasumba bonna ekitiibwa n'okubuuza ebibuuzo nga twatula amannya gaabwe twagala kumala bumulumulu buli mutima gwo ngowalunaganze nalekera okusaba sikyasaba ndi wakakyokola kikyamu what you are doing is wrong never wa Isaac. Nti ze sina chachi jengendamu ate tujja kuyita waffe. Kwa musumba sala jja kula bamangu akufulumya. Agambe guli musota genda. Don't ever wa Isaac. Ze sina kanisa mwensabira amakanisa konna mafu. I don't pray. I pray in my house. God said temulekanga yokola ki. Fellowship. Never forsake fellowship. Never forsake fellowship. So you have to be with an eye of seeking. And seeking is a way as we were told in previous videos. Seeking is a way. Seeking is a military vessel whereby you put in oteka mamanyi go kulabe kanisa jona sabira atino kulakula na moyo mukama bawo mukisa pastor Asha achali otu chamwe yongeza bye bye.